Abatuuze b'empambira ekisangibwa mu mpigi basatira olw'ebigambibwa okuba amayembe agabazinze ng'abamu ku bantu badduse ne mu maka gaabwe. Abantu bonna batyayeeyo. Aba atumye omwana we bw'amutumyeyo essimu gye yali akyajinga omwana agenda okuggulawo ng'ennyumba eyakamuli. Bano bagamba nti ebyokoola ebyo byakatta abantu bataano nga kati baagala abakulembeze baabwe bayambe olw'embeera eno. Kati era nze ndaajanira Mama Meriya ye muyambi waffe waba awulira atuyambe. Abatuuze bagamba nti obudde obuziba nga basattira kuba ebigambibwa okuba ebyokoola bibategomya era nga batulaza amayinja agakuba ku mayumba gaabwe mu kiro. Tetukyasala kwebakako n'abaami baffe. Muba mugenda okwebaka muti oba kulyako mmere nga gatandikako nga musaasaana. Bagamba nti gatuuse n'okubaasiza endabirwamu z'ennyumba nga kwegagasse n'okubanywera kyayi abeera alekeddwa ku kyoto ng'oluvannyuma gawanika ebbinika waggulu mbiyungu. Eri ku kyoto ekyo ekitini naye ngenda okuluma mu nnyumba eriku ekyo ekyoto ekinene okugikebera kyayi eyalimu nga yenna jjuddevu ng'ejjuddevu Bagamba nti ebyokoola era bibaliira n'emmere ebeera erekeddwa ku masiga. Bagasseeko nti okumanya ebyokoola bino bijoozi bituuse n'okubabbira ssente ziba zirekeddwa mu mayumba nga n'abaana balina ebiwundu olw'amayinja agakasukibwa ebyokoola bino. Embeera eno ewaliriza adumira poliisi empigi Julius ayimbisibwe ng'ayambibwako aba LC okutuuza olukiiko olw'amangu ng'eno abatuuze basonze ku Maama Nampijja okuba n'akakwate ku byokoola bino. Abantu bajjumbidde olukiiko ne bawa obujulizi ku ngeri ebyokoola ebyo gye baliisaamu akakanja. N'amaana ankubya simu n'adda ne beevuma. Ono bbange ng'avuga mmotoka ya migaati n'amugamba ngenda kulinnyisa emmotoka ankutte senga tobbe mwange. Ono n'amugamba nga tonnaba kunzita kunninnyisa mmotoka. Nzitira ddala nzeewo tondeka mukala mpanze ngendo sooka okukutta. Omusajja wange mugayavu nnyo ebintu abitwalirawo bw'ati. Era we twatuka mu nnyumba n'asika twetoose essaawa mukaaga yali mulamu bulungi nnyo. N'abuuka n'ava ku kitanda n'atandika okusesema nga w'atuuyana n'asesema ng'atuuyana n'asesema ng'atuuyana yamala n'abimba ejjovu. Boogeredde Maama Nampijja ebikankana nga waliwo n'abatuuse ku ssa ly'okuwandiika okwemulugunya kwabwe ku bupapula era bonna busomeddwa. Omukyalo oyo njagala annyonnyole ku bantu bano wammanga asooka eyali mujjawe mukyala ndooto. Bino oluwedde DP Sawadde gwe balumiriza omukisa okwogera wabula mu kwewoza ka gavumenti ezo mpalana za ku kyalo. Olwakakalu akali mu ddiiro omwana wange gwe baaliwa kuba kati alaba akakalu kamulemeredde. Oluvannyuma omukazi ono ajjiddwawo kyokka mu kutwalibwa abantu bamukubye oluba ekiwaliriza poliisi okumussa mu mmotoka ne bamwongerayo. Sara Muwonge kisaakye yakusakidde Green okulaba Bukedde TV.